There was no fraud. Tukigumira then owekitiibwa minisita twagenda mu appeal. Era omusango waffe guli muti mu appeal. Naye kitwewuunyisa tuli mu kkooti batukubamu amasasi. Police amasasi gatuyita ku mutwe. Nga mulimu abasirikale ba police speak tetuwamanyi n'abaseculiko ne batukuba amasasi ne batukomera. Tetukyayina bwogerero nti oba twogere kino oba twogere kiri. Abaami baffe basibwa sebo tusaba otubeerere wa mukisa era ku bye twogera byonna obitwale nga nsonga nkulu tuleme okubeera nga bwe tubadde emabega. Banange Honorable Fiona tukwebaza nnyo mukulu Kasule mwebale nnyo mwebalire ddala babaffe basula ku miti nga Nkofu nga Nkwale byonna tusabe ebyo byonna biggweewo olw'ensonga nze nali simanyi nti bino byonna biyinza okubeerawo n'abasajja baffe ne basula ku nsiko tetukyafuna byambi mutugabira ebyokulima ne mutuwa ebya nadisi ne mutuwa ebyaki naye tetulina bwe tubirimira kubanga ennimiro zaffe bayiwamu ente ne zikola ki ne zoonoona ate nga bwe twogerako abalala basibira mu makomera batugamba kusaalimba bannange yagenda okufuna ettaka lino ng'abatuuze kwebali. Kati ekineewuunyisa bali ate ne babagabiramu ate nga tulina minutes eza land board nga zicomplain nga lwaki yakwata wonna nga baamuwa ettaka ttono. Era mu eryo lye baali bamuwadde hectares 44. Naffe abatuuze abamu ne tusaba nga tumanyi tujja kufuna ku residue esigaddewo. Sanga omunene afunye ettaka ku public land nga land board emuwadde naye nga yise mu Mankwetu nga wasangiddwako abantu ekyapa kya kusazibwamu. Honorable Minister kye kiseera ekyapa kyakana abakisazibwemu abatuuze babeeetumbu. Naye muganda ebyo Mukama abawa omukisa saagala kwonoona budde kubanga eyo nnyingo nkulu mu manifesto yaffe ate bwe tulina okuyamba abantu baffe ng'abatuuze bano bonna baaliwo. Ono mukulu chairman gwe bagamba manya nti gwe bakijjanya bwe twalonda wano yalondebwa miti chairman asalimbira ku kyalo kye. Honorable Minister osobola okusalimbira mu makaago nti yasalimbidde wa mukulu Minister katono asalimbira atya nti asalimbidde ate wa Kanaaba. Byebyo ebitonotono tusaba gavumenti yaffe NRM tuyambe nga bwe tutuukiriza manifesto yaffe ennungi era lwako munju. Olwaleero Minister n'otuyamba ku bamaneja bano be balondeera aba Dr. Waliyo Minister Kabogoza, waliyo Manager Topi, Muhire ne Benja. Abo bo olaba Susan Chairman yennyini ero si wano ku Bunkenke. Ono Chairman 2 yajjako ng'ayagala kukozesaako ffe nga bw'omanyi ogira okolerako wano. Oyo yete yakwata balinga gwe bagambye nti we yalimiwe bamusookera. Bw'obyagwawo n'agamba tunaalwana tutya bonna be batuwa amaanyi okutuuka ku mmwe. Tuva ku ero si wano paka ku mirandira. Minister kanyongeremu omusajja tafukame wadde ndi Muganda naye nsabidde ddala ove wano okireko mu nju yange. Ebyange si bingi nnyo sigadde omwana late November, late August. So I found nesanga wensonga z'ettaka ku kitundu kuno. Battinga n'akajja nnaku ntono wagira madamu Balungi bwe twasinkanye Kanyogoga ne twakonsentratinga ku nsonga z'e Kanyogoga naye later on discussinga n'eza wano. I don't know simanyi waliwo baba manager oba pate ya tuyashika yeri wano tebazi. Okay, bwe twavaayo honorable njagala kulaga kifaananyi ki ekya those filings zibali mukwogerako specifically njagala okwogerako. So bwe twavaayo nga tuvudde e Kanyogoga nensuubiza wa Madam Balungi nti nja kutuukako eno ndabe kubanga doctor ali complaininga kagamba nti abantu bamuyingirira ndi mukuwulira ekyali bibaali bampeereza
so ne mu subiza tijja kutuukayo era futalayoza ndanga naku nga 2-3 nenzija najja sango polisi n'ebiteekayo DPP's office ne sanctioninga tetugenda kubeera nga tulimu ekyo tulinga abali mu muzannyo we are like hide and seek Fiona nayimbula abantu ne baba sanctioninga aba state office ya DPP ne baremandinga nedda tetugenda kusigala nga tuliwo kityo kya buli mu nsaasire waliwo lwoyogera n'owuliranga n'omutima gukuluma bano abasajja be nayimbula abamuze nalindiisa bakazi baabwe nga nzija wano chairman mujja mu office yange janali mukwese mu protecting atutuka banasiba n'abakazi be nempa abakazi baba bali mukomera sente ez'okulya ng'abasajja bali mukomera tekisoboka kubeera bwe kityo kyama honorable minister mpulira nyina obulumi bw'amaanyi Kabale entuuse awantu natuuka mu kooti nga kooti ekyali Mubende nga nvuga emmotoka nentuuka Mubende nensiiba Mubende era nasanyuka ntyo nasangayo omulamuzi omutuufu yategeera omusango Mukama nanyamba omukyala n'agutegeera n'atereza ebintu bwe bateeka kooti Mukama natuyambe ekiboga ate eyagusala ow'ekiboga saategeera byasala naye ng'omukyala oli yali amaze okutegeera omusango banange honorable minister tusaba mutuyambe injustice ekome mu ggwanga lino abantu balina obulumi bw'amaanyi sigenda kwogera bingi lwakuba bwe nsalawo okwogera ku Kabaale nyinza okusula wano obulumi nyina bungi olwa Kabaale eno njikoye nsiba nkuba amasimu abantu babasiba ndwana ne polisi ndwana ne ba state attorney guno omuzannyo tugukoye bannange honorable minister kawabeerewo obwenkanya abantu bafune emirembe Mukama ekyapa kino ekyapa wuliriza niretaka this is public land and public land yina etteeka kandi basomere saagala kwogera ebyo sacrifice ekitambo nze ne chairman Lusifa one w'ekitundu kino ffe ekitambo kya Kabaale era singa mugago yafuwa omutogwani wagira agutwala mu California ne bamagolide muno omutwe n'agufuna kubanga engombo ebeera eno mukyankwanzi buli mwa security ajja handover ebeeramu newagira Kabaale handover kati kigwa leero atisi leero kibeeremu nti honorable Mayanja handover Kabaale bano abatuuze boolaba bano honorable minister basula wabweru ng'enkofu emisana obalaba ekiro mu miti naye byonna kyenuma kiri kimu honorable minister kino kyansonyi nnyo mu Buganda kya buwemu President Museveni mu bitundu byafuniramu akalu 10 ku 10 tewali yafa tewali yasenguka tewali ne property yafunira kalunaka wano naye bwe basula nga tebebasa era kino nkikugamba president bwe yayise etteeka ery'ettaka nti ab'ebibanja tebaddamu okuba eviction court security committee kati abagaga ne bakyusa engombo kino kankikugambe nga bagamba bwe batuuka mu kitundu kino bamanya nti honorable Mayanja ye mugezi alimu honorable Nwaje ye mugezi ngo bamuteekako omusango gwa capital defilement rape attempted murder robbery murder prison era abantu bali prison bonna bali ku issues za ttaka bino ebisango ebinene bewuli amakomera gavundiddemu abantu issues za ttaka Museveni apanga kino apanga security epangulwa kubanga kitongole ky'amataka ekya poliisi wamu n'ekitongole kya DPP kyekiriza problem mu ggwanga sanction basanctioninga ne fayina ngo n'omuntu tebamanyi bakwata bakoza statement ku mpingo ng'oli mukomera so this is the president yalwanyisa ADF n'alwanyisa Konyi naye waasigalawo internal rebel in government ate abafuna emisaala so tuyambe Museveni nga tweyamba kubanga ffena tuyimidde kulwa president Museveni kino bwe tuteekwa okwebeereramu eno engombo ya Bobi Wine ffe tulina okwebeereramu ye talina gavumenti ffe gavumenti twebeereremu tweyambe abantu babeerewo eggwanga libeerewo for God and my country. Thank you very much. Kabaale Mukama n'atangiza Muganda kino badde n'obulumi bungi kusinziira ku bintu byenda wano mu Kabaale nebaza chairman Munange Isa okugumiikiriza olwanira abantu bano n'ekyamani Sisi Kabatangaali wakitimba minisita nze natuuka wano 92 nze ne chairman wakuna kitundu kino nakulemba emyaka 2 nga twana kulinja ku siri zino
chairman ngona sikira igombera kyakwazi bwe yajja nafa kansala nafa vice chairman UCC Bukenya nange ndio kawo netanya kukulembera n'urugendo cyenda mu mwenda mwezi wa Gwakuna nekati ekintu manyu cyakabare kabakabare ngakabonabona nakalima bega wegwanga nzibona ari kurembera bya mirembe byariwo simanyi nayibuza chairman nganze ngamubuza ibi boreto buzibu baciki n'ubwo cyo bakamabangi nsangise kubaraba n'abalo kujya yesimye nyo kuranga muzimu ngamugondere songa za kabare akabare kanu kwenda ni cyakurembera imyaka y'ijona kuza gusera ibiri kubana ne kabare bari mitu bino ngamu ngiye muri abantu n'esawa zino akabare kasura kubunkeke nange yasoka n'impura ngandi buki ngandi bubi yazaza niyanzeke katonda abampera umukisa si government ne bakakasa ne bawa stamp tikulika abantu babeka babiri ekyo waliwo kirayi kimanyi bulungi onaleko minister public land taka lya government fe government hari kati libalyani yaffe fe government kati ebiseera bibyo mu maaso birudda byekakati kati munaku ntono NRM tujja kuba nga tujja kukusa myaka 39 olwo luyimba lwayimbwa myaka nga 3 nga ensiko bali mu nsiko basentongo bano tebamanyi nti banaatuuka e Kampala nga bakyali balamu naye baga nti kati katuwaani mu biseera eby'omu maaso tufune emirembe kati abantu bonna ne basula mu nsiko egyo gy'emirembe ekiseera eky'omu maaso kyeki kaakati ekiseera mubayibuli gyentera okuwulya egamba nti olwaleero lwenaku olw'obulokozi sirwa ntya era olwaleero kino kirina okuggwa nnyabo RDC kigwe Fiona olwaleero amaziga gakome wamisetongo webaka okyuka ogandi ddala kyekyo omwami abadde tasula olwaleero ojja kusulayo era ojja kuzaala omwana wa bulenzi omanyi omupoliisi oli nabadde munamugaa nti atoyogera mu maaso kubanga ate waliwo ekitungo kiyita kungulu okiyita kungulu kibogo eno fasoboka musoke mabulire nobwezi kibogo yonna abagita omulala Dr. Kayo yavaako okukwatibwa abantu yavaako abantu okusula mu kkomera kyokka akyali wali mu nnyumba yeebase RDC Twalikayo ono naye alina okukwatibwa nagamba nengenda nenjogera lwaki toyogera n'onu lwaki oyogera n'oli lwaki yawandiika wa IGP nga ate RDC wali RDC yakulira security ya district tewalikinagenda walala nga ali wano ebintu bina naye olinaga ati nze nengenda weeri no ekintu kirina kuggwa mu banno ekikirese kiruwa lwaki ngambe Twalikayo nakwatira number 1 kiragiro kya pulezidenti kigamba anybody found engaging in evictions will be prosecuted according to the law. Yenna asangibwa nga akonekitinga alina akakwate ku kugoba abantu ku bibanja byabwe akwatibwe avunaanibwe nga bwe bateeka bigayo
ekiragiro kya pulezidenti kirina force of law sigina kyayo eyiino wano kweri sigina kyayo eyiino